ayi mukama katonda yamuyise sipiriyano lwanga wabula amuyise akoze eki ng'aweereza bulungi nnyo nyonyo nyo yasembye nakutambuza mu muli eyo no blessing ndisgys saba olunaku omusajja lwe yatambuza omu muli ogutambulirwako emikolo gya pasikaali ate ekyekiro lweyayitiddwa agende yegatte ku baganda baffe abazze batulekawo ayi mukama katonda tukukkiririzaamu era tumanyi nti kumanyi go egewayiserwanga togendera ku bigambo byomuntu yenna asamara najja ng'ayogera simanyi lwanga disi lwanga dati simanyi kino simanyi kiri gesing ensi nezimutwala nti kintu kyamaanyi a abantu basiba bagesing emipiira assen egenda kukuba maniyu gundi agenda sookolete koona simanyi ono yajja sookoteeba lonadda asinga mesi simanyi tayigawodu zitamanyi nadaala amusinga simanyi gundi adduka nnyo useini bolot gesing abantu ne batwala ebigambo bya gesing ng'ebintu byokumanya okuteba nti gundi ayinza okuddako naafa tekikufuula expart uganda nezimulivereegalibo nebawandika simanyi nsimanyi tnsimanyi radio simanyi galaxy mbwera gundi ya puredicitinga okufa kwagundi so what when you predict mydet sa make yuexpart not era bali awo gundi yateba simanyi gundi yaddako gundi yaddako njagala atebe nti nze nzirako isimatudde nkakasenti nabimanyi byayogera mubere serius bannauganda nobalabanga bawandiika ku bupegipegi bwa bulediyo wesimanyi gundi ya predicting okufa kwagundi sowat predicting is n predictin sometin is ver noma oyinza opredicting ngaomala geeyogeza nti totenamwegenda kuba barcelona wadde nga tekiri mu birooto by'abantu bonna nekibaawo ekyo tekikufuula i abantu abasinga bajega mbwera simanyi gundi yagamba gundi yaddako ebyo bya gessing nze ndi mwogezi kasuku yagamba rediyo wegendereze bajja kuba omute bagwase radiyo nafa nga ba omuenebagwasa kasuku was not nxpert on death no hj given the cicumstance that weae prevailing around radio embeera radiyo omwe yali atambulira zaleetera kasuku to predict nti radiyo wooteddako yu may end up ngaomuntu akwasiza omuki omutwe no offense radiyo yali ayimba bulungi no doubt tiyalina empisa embi pce y nina akantu kengendo obagatira kano ko kagenda kuva kasonsomora kansooke enkole kino yangu watega tigamba muno nti king kong ichuri saawe mu ava yatuse dda tewali wadde ngeri yonna gyoyinza cimenyawo ecyo nti ichuri avera arava

yangu ofuna tiketi oje tukole kising kising owulidde nkugambye okuteba ekintu nti simanyi kati kyogamba nti bagamba si omuntu okutisatiisa musango kati kyemwagala ottugamba nti abaweza fokas nabo tubagende tubalope guba musango wathe focus we nti enkuba ejja kutonya ngaerimu ebiwuluguma ngerimu omuzira ngeri mpewo empewo nyingi nnyo lwaki tetubaloopa nti batutiisizatiisizza ate nkuba be out of utartcules oyinza okuba olina byosinziddeko nogamba omuntu ono mulaba okiwulira nga wendaba saava diini rotating around esi glave mbwe simanjajjayo byamabyakasami thats no sense ogenda mbulamu bwabantu nga bbomwera simanyi nentanga kasami abaana akasami beyatutte baanabo olabe bali bireitiini oberayo mubisenge by'abantu akajaja akakuli simanyi diini saava That boy is rotating around his grave. Katuwe njokeracho ng'enchaba ba umutayimba ngamuka isma is an expert. Sisiwa umisma said it. Re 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 re. E ragundi abitu gamba. Sisimanya wat teacher Bogastar. king kanga na believe in that. <inaudible> Inzasiwa ng'esi ng'ebindi. I guess that m7 will win. Umusaveni ya one is going to swear. Gatemunku ba mauri. <inaudible> Mulivasiru. I guessed that Museveni will win. I guessed that Sege will never go to Parliament. I guessed, yes, that Wine will never win. He didn't win. Ngati Mauli Wari. this guess. this one guess. That is idiocy. Guessing is normal. Depends on how you are frustrated, happy. Any way you can guess something. at It can pass.

yalimu yaberawo nga yazalibwa naberawo nasoma nawangala nakula nasavinga chachi nafa as simple as that kati king kong wanandika era mseven bana esimatwagamba so you dont believe in god african people you are confusing mwefuula nnyo abagala katonda itemukkiririzaamu woba okkiririza mu katonda macethat is ehesame appines s gettin bon nga lwe bakuzala lwosanyuka lwe balina osanyuka ngaofudde you have completed yamission omazeeku yes abamu bakoma musanya gwesobodde obaawo alina spiranerwanga fo long time mumulaba mweziegandula abadde ayina overweightnga omutima Guamurumada, a ina diabetes sukari Mumulia umudao chechimuja likwana skalisa ngumulaba mukanzu but he has overweight so is muzata sometimes you can get these diseases that's why king can't keep a slim simple body and train massively to steer away from a lot of diseases i will loud and clear n abaana kebekoza ziwena nbebekulu balinga abali abaana banomiza bannange balina ebintu byebekola mu baasi byenjagalira ddala okukola kyoka bandese naye wallayi wenakwata ku manaja wallayi wenakwata ku kira ebasoni simanyi jonayiga avandese mu bas nga wakimanyidde ddala isimakanontmisdat travlng music bas nemundeka abana vagagameero kirebeson gwe jonayiga gwe kommando wange bulaakanondeka ngaokimanyidde ddala saw eno yakunyiriza ddala nembulaku basi dayazuwena eya 29

mwena bulaka comando wange nondeka mubasi travlinga round w eon nmsne poo uys nga muddawo tisimanyi gundi amitinga imanmmumitinga vano babuju baton webakatamu nga babie cokan kiro bri ne bujubatonnali mwagala nemugoba bakusiba batyalwacokn kilo bri kati nze ku overa kuaon ngendembwe simanyi bujubaton gasiyandi ku aiconi nze ntegera ali ku bjubaton babasiausibi simanyi yabadde ne e, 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 muntu na nenda kola nebukokin omunt napalammendakola lmba luliwa jerusalema tamanyi luyimba bubi simanyi bujubaton jerusalema oluyimba simanya ino ne aina oluyimba nej ngasiruulira ah, na nyenane ziwe namukazi mulungi avana aba batano naye nolava lutanazalako lwonna lonna lwakonzivakonzibadda valukozesza kozeseza mulogi zonna zonna aina akana kamu bwatusitamira beyekola akolam simanyi muyimbi bwaeeyambaza bubikini yaayina ksimanyi kanamu wanange wanjovu nno naye wali ku nsi kuno munene akakirakene katuswaza mwamulabye mububikini bikini mbuno wetumugambyeko najayamabina gebituli simanyi naye byulabyula mubikini ebintu ebirabo obukulu mubikwata empola zwena wuliwo bant wmulabye mumoto naye bebekuulugwe nondeke kwena opate kale kale jonayiga kale kirebasonigwe

wabikoze walinaanye muse malaika ya uganda byawedde abalala simanyi babeere eyo nebekubya emizimu simanyi mbe bagenzesanga bujubantonize econvicit kibi nnyo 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 okubanga o econvicit owa cokain mbw ate wa rolomodo obuwaati rolomodo ngaova kunywa cokain kokaina gwewabba ate rolomodo amazzi wena webale mitinga eikoni naye walinanyonyo musabba wanyiridde nyonyonyo naye ogusa omwana oyo bebe kulo ova yategera atya nti yegwe wanabera naye nze munyiza munkwasa obujja simanyi balala ekiri kwapalizona mama mama ndooza banyize bano bakenza atalina mukwano sinamulavanga apostinga ti ape ziw takyali mulavu bamujjako omukwano gwa lema yanyigira lavu omwana alinga nti yayina kuva na lema yekka gete naza wanurema tebamukusibako takola ku pate katuvere kuzowena katuwane evikyotala nekizali we kinagira nga tudaawo mudawo mbuno simanye yastraglng mustraglinge nzamma zuwena mimi simanyi zali mbiriko evyo vikyotala neowa oyagala otyasinza bivako maama naye bebe wanyizizanyo wandindese mu kampan wandindese mu athous wandindese buli wamu tewandindese mu pate ya zuwena Mm, -hmm. you did very wrong. That was wrong. One in the six covering and if I call it one in the six, Kupate as winner. same state house, one in the same way. Wamu, they are busting and they I deserve it. Yes, you need to complain where you, you where it is due. Never ekubabifananyi pikiapika even posting o simanyisnapia atyandi instagram facebook andamunontinde pikia m zwena pate iammad sipiriano lwanga bwatufaako yafiridde ddala ku este munange agenda wa katonda ngaabantu batandike ebulwa bikolwa ns sababulidde nabagambye buli buloga

ekitegeeza okufa kwamagufuli was a diversion because twateeka byonna bye tukola onastand stiel ne tumoninga magufuli for 14 days that was a distraction or a diversion kakate sipiriano lwanga yafudde tugenda tuteeka ebintu byonna ku bali ebibadde bigenda mu maaso from government business tusooke twatendinge tu respecitinge ekitegeeza nti okufa kwa spiriyanolwanga it has been a diversion from goverment business to kufa kwe kati awo nga temucomplain era kimanyi balesa abantu twabategedde kati bano webatuyingiridde mu sitrago bannange neva giveap rimember e new countryis caming weis caming wear going to be war olawa problems ani yakuli oyo bogastok newetugezesa newagyawo pulesident omupya embeera yo tegenda cyuka tegenda kyuka ogenda sigala abroad ogenda sigala ngaopeyinga morgage ogenda sigala ngaosaba empapula you going to still go to dubai ogenda sigala ogenda abu dabi ogenda sigala onoonya green pasture because sembeera katonda gyettera ku nsi resources eziriko tezimala our demands ta sm economics neoba tewagwakamas ebintu ebiri ku nsi tebimala Resources, tezenka na demands oue tezenkana demand dimand kicwrbantu kyetwetaaga ddeles tukozesako byetulina moso so, ensi must survive tandikira ku lubuto olupime webuuzi oba osobola okgenda enaku bbiri factory tolidde to make it factor provide before it, you proceed ebyahamu byawandikako mubutabo bwe abajega nebadda era nbrnwn nze abantu bennaakapredicitinga nti bagenda kufa nebaasibamanyi muwenu njagala kiddamu tu predict something nekihapening esner noat nze mumpaeyo analogy nti omuntu wapredictinga ekintu nekiba ekyo kimufudde pat simanyi bawandise gndiissowat kyogamba bwogamba manyi yojakukuba aseno obera expet mukapiira oba nti asen ejasookeereta ekona lekuba epoolo nekibaawo obaeprt iabee ctin ame ezo zonna kuvadda

vanyuma totenamo spaz eja ku difeni na ompira gwayo nelaziyo esimirani weneebekutte ebyonga ogamba ntino waneesipat ebyo manye ngeli jembimanyimu zeisima nyinza okubulira ebyo bintu notya nookutya kubulira nti onajakuba omupira ajagupasinga wanombikase ebanga de nekuvaeyo kuba sebastian veroni okiwulira mbimanyi nyonyono i kan predict games and they come to pass that doesn't make me a football expert Am i loud and clear kingkom straight